إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تبارك الله تبارك وتعالى أشهد ودوب وانغازي إلانغا مبيمو بتواتجيرا monsobi abami obutagulira bana baffe emitima mu buto eyo nno nsobi nnene osanga omwami muzadde naye nga tafunangako ku budde busitula ku mwana we n'olunaku n'olumu ayina kabibi ka mwezi gumu ebiri esatu mwenda kkumi mwaka ayina abaana abato myaka ebiri esatu bibe bibiri awo niye asambe basambeyi era bakubampi baggalira omutima mu buto bali kuggalira naawe mu bukulu bebusanga weewuunya nti omuvubuka ono alina ssente kitaawe ali mukyala ali bubi lwaki tagenda yona oluusi nga bantu bennyini baleeta ebyo omutima gwali muggale gye tukoma okugulira abaana baffe mu buto emitima gyaffe ffe bataata nabo bajja tugulira emitima gyabwe mu bukadde nga tukaddiye yiki kati gwe musenza alanda kati amaanyi ogalina aganoonya sukaali aganoonya ekyokulya bo tebalina batuddeka tayimu etuuka nekikyuka kati nga gwe notuula bo banoonye ojja kubeetaaga nga bwe bakwetaaga kati naye oggalawo omutima ojja beetaaga nga tobalabako akakukwata ku bebiwo nonywera ku matama n'obuusabuusaamu tashika nunga nyatano ng'omuddiza nnyina oba oyunze oba ogasse oluwonko olunene nnyo lwoba ozibikidde weziba magulu wemusimanyi magulu kumi n'abiri olina weetaaga manyi mangi nnyo okuyawo ettaka oziba olukonko olwo naye gumudakika ttaano nze neewunya omusajja alina omwana mu mwaka gumu kitundu ebiri esatu nga buli kanaku akumuwakani nga tamusitula nako kati obusajja buliridda ate engeri zange ziggwemu wuzu ebadde eragawa wuzu okumiwe waka omaze kusalaisha wuzu ebadde eragawa era okyagikozesa ye omuzadde ebyo byennyini yabitusomesa tebwakunkumulira kola bwoti ne bwoti ne bwati ate nabbi sallallahu alayhi wasallama nga bwakunkumulira oli anti tayimu yatuuka nga buli wabazaala omwana mu madiina bamutwalire wa nabbi sallallahu alayhi wasallam bamutwalira tabarukan wa tahannuqan wa du'a nga bamutwalayo omwana afune baraka kuba nabbi sallallahu alayhi wasallam okusitula obusituzi ku mwana wo kyokka ekyo kimala okusitula obusituzi ku mwana wo kyabbeeyi ekyokubiri tahannuq yagayanga entende sallallahu alayhi wasallama najjamu tusupu nawe waka bibi kalunaku nolumu ekyokusatu nga mwana edduwa kati buli mwana yenna eyazaalibwanga mu madiina ekyolwa hadithi ya aisha radiallahu anha utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallama sabiyin fabala fi hijirihi nabbi bamuleetera akaana ne kakunkumula mu ngoye ze mu kisenge kye gye yali akasitulidde kubanga tewaaliwo pampa n'atumya amazzi fa atba abawulahu n'agamansa omwana waakunkumudde ekyo kutulaga nkolagana yaffe neki buli muzadde naye byetwogedde byali ku nabbi yekka sallallahu sallama teriyo seeka mulala yenna mu nsi muno mubamuleetera abaana bafune baraka nabo tekiriyo nga gwozijjawa ozigabe mpozi zunubu ne mashakirati n'emiswiba obafamire naye kiri kikirizibwa ku nabbi sallallahu alayhi wasallam kati abazadde abaami okusitula ku baana bo n'olerako n'onywegera kye kimu ku biraga nti oli musajja wavunaanyizibwa
watagira enjigiza ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Okay. Tukuyanziza nyo imam. Abakuliriza bulijjo babadde batira nyo okutusaba imam. Obulwa leero tulubawe, tulubawe. Ekikulu kyonna lusi lukyemba sibawa bannange ku masimu gano kutubuuza, kutwebaza. Ate ne bwe kiba kibuuzo n'osooka otunyumiza engeri gye mwatandikamu okufumbiriganwa n'eyaliwo n'eyabagatta okukakana ng'ekibuuzo kye kisembyeyo ngenda kubawa omukisa bambi nkwegaidi totwebaza kibuuzo insha Allah oluvannyuma lw'okubatuusaako obubaka buno mu bufunze mujja kuyita kale ku ssimu eri 0759 10 79 oba 0775 10 79 kanzi dem ojja kuyitira ku simu 0759 10 79 buuza kibuuzo insha Allah mukulu sali ajati mpungu insha Allah tunabaddamu ebibuuzo byammwe n'abalala batuweereza ebingi ennyo leero katuwe ku mukisa weriyo bambi abatubunaana nti tuweereza ebibuuzo byaffe bimaze omwaka mulamba kakati ab'omwaka omulamba mbatadde insha Allah mu bibuuzo tubiddemu essimu eri 0759 10 79 oba 0775 10 79 tusooka kuba akakakulizo bakategedde erinnya na kibuuzo Dinya kibuzo. So sikakati wallahi jamani kankubulire gundi gwe. Mungu tukolere omunene abatuweereza ebibuuzo ebibuuliza ne muteeka mu nkola. Kansooke ntuuse obubaka bw'abakadde baffe mbufunze then tugende mu bibuuzo. Fresh Mind International bano babafunira emirimu ebweru bakakasibwa n'ekitongole ekyensenu Uganda ekikkiriza nti kakati gwe osaanidde okutwala so si buli muntu nti otwala beetaaga ba Kenya Security Guards of Seagulls and Boys abagenda Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Doha n'awalala essimu eri 0704216658 0718 312 ate nga nsambya furniture center ansa ku muntu yeetaaga furniture omugumu emiti emigumu bagirina ebitanda byonna ate bakkiriza ekibanja mpola essimu yaabwe eri 0752 1016736 osobola ogera ali ku workshop yaabwe esangibwa ku luguudo lw'eggaba ku kalina esooka ku mukono ogwa kkono nga waakava ku kyambuka eri nsambya mu ddwaliro eri essimu ebadde ya mukulu kikomeko Abdu agikwata w'omukubirira Jubela Traveler and Tour Agency bano nno nabo babafunira emirimu bakooye abantu ababafera mu ggwanga muno babafunira emirimu mu nsi n'ebyegwa ebyenjawulo nga Abu Dhabi, Dubai, Oman, Qatar, Turkey, South Africa, Saudi Arabia n'awalala emirimu beetaaga ba office messengers, plumbers, housemaids, cleaners, security guards, drivers n'emirala emirimu mingi bakubire ku ssimu eri 0756 1 63 5 0 7 8 0 7 8 15 oba okubano bali ku ofiisi zaabwe emperere ku luguudo lw'e Gaza ku Kyattaso akezimbira tekaba kato Beauty Max Hardware yansa ku muntu yeetaaga okuzimba buli kimu kyonna okuva ennyumba lwetandika ku musingi paka lwegwa byonna babirina ebyamasanyalaze plywood tiles lunch tank emifaliso basangwa ku odi Kampala Shidi Kamisi Road ebusigajja wali okusaana okulinana Sheru Masaka Road ne wampewo Gaza Road essimu eri 0705 0 16 85 0705 0 5 15 Presi Majanisi yaji wa Mulemba Musika ku migati alimu ebiri satu mondi genda musomakete kuli okumpi obedduuka eri kuli okumpi okufuna abasubuzi mugende mu Chapa General Enterprise wali kikopo kuzina mbusakedi awe nyini Haji Rashid Senyonga atulirawo dala atenga Zurafa Holdings Limited banonno bakugumu kumanya okubanja abapangiza bangiza simu ampangiza tabanjika ogendo kumubanja nakuvuma nakogerera amafukule nolecho bano bakubanjiza kizimbe kiganya okugwa bakikumaliriza bakulangira nebirala binchi okumanya bisingawo kuba kusimya wa Haji Faruk eri 0775 1 63 5 0 7 8 0 7 5 2 8 2 7 ate nga weli travel
oyagala kukola hijja umura bano ne bafunira ticket yennyonyi okubookingira hotel emmotoka zonna otambuliramu obanga passport ekulemeredde bagigoberako byonna ate bakusuza kinyana mpindi ku haramu zombi Pasanga Old Towers wali enakasero fasi fro esimu eri 0-05-55-55-57 Well Travel a life changing journey kirungi nnyo okuteekateeka omwana naye superstar nursery primary school lino essomero bambi bateekateeka bulungi nnyo omwana lya nursery lya liva ku nursery paka ku P7 superstar weriri wayonjo wagazi environment esaanidde omwana w'okubeeramu endya nnungi enyambala ya busiraamu theolo gyomuteekako nnyesiro omwana agenda okube nga asobole okubeera katwibu imam basomesa eddiini bulungi esomesa nga waseeta mukono kilomita 16 nga oba Kampala jinjaiwe bweba kayisa mass hotel oba ku superstar nursery primary school ngeyawo ajja Fatuma Mutebi tumulaba Sulaima Haji Sulaimani Mutebi babere eno mukikubo nga asunda twala prestige abana nga bali nga babera balamu esimu eri 0-30-2-10-58-53-0-5-9-3-5 kakati mwebe ndiko na wadadde esimu nkukute وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنجي. أنجي أنجي تاتي وسيم. إن يابو. شو نجي إن جدال وسندو زي ما أم. مسيري أم وانتو مون دبوا غيا غيري رانغا يم غيري ركوبو ناغو نالو غيري را. إن يابو. كوبا بلي شبا أوبا تغام بامون غوابا يكو غيري را. يواندي كيبينا كتوبا كو okubeera woko era okusaba tekukyusa mbeera eyo agenda kuddamu inshallah teyanziza we bale kuba inshallah bene hudu yagikoza atya bannange kwate eziriko hudu jangu mpeda nyini endala kale nkukute halo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمان يا زكا مغا أروح من تنزل لك تنزل لك أبوا. يسيبو. تكا تنبوزا. ورو فغا تبعي تاسوه تاسو بيه موسيلا مرا ربا جيري تاري بويتيا. يسيبو. تكبو شانكي مبا تو ورزا. نابو قولي ديزا. إيه. سورة تسبيح. إن شاء الله. Imamu agenda kubadda. Aha. Kukuti. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala mukuga ayuwa na mukuga. Wanji? Ede, chepo zaka imamu. Hey. Jisinga ambande kutabu zino. Nga tutelede? Chenga amba. Tile bandi mutwala di mukutwala. Tile awajibu. Esola ya wajibu? Hei, nga sawa ya fa, nga ya teka. Kari? Nepuna mawina agashagistanyo. Itara yosolo gama shi, alhamdulillah. Kwa za Allah. Ulimu sholo funya mawuri agashanyo. Urugamendi alhamdulillah. Hei, sowa ukema, itara yosolo choke ya muswala. Achitege desebo. Barakallah. Wani? Mukube ayubu. Ayub kali insha Allah mujja kunsonywa mu line endala ziri je nabawadde chatelira mujira muita kuyena insha Allah ne gukute ali assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh manta hali masebo nyenyabo ekibuzo cyange Hello? Nkuhulida, nensi yonne kuhulida. Ekibuzo cha nchiri nti mumchara nga batu kusa mbuga anoko isa family planning. Na yo mchara nga uzada abana mwa watano ngu olaba antinyo bakumara. Na toya gara muliku ongela ko logu zibu kwa kuzara. Nogwe kwe chikoru utu. Nzo kwa isa family planning methods. Kali nyabo. Kali. Chitegele kese. Toyongere yobibili vyoka.
Gongere yobi meka ima. Soko yongere yobi bili soka tuonkene yobi tulabi. Okay, insha Allah. Eee. Aha. Hello. Wanji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamu. Nenyab. Allah subhanahu wa ta'ala mtu atumia hadiyatu ni mwenye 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 Kali. Imam kuweyo. Yongira yomu. Kwa kuweyo yomu. Insha Allah. Nye tukenda kubita mbu wangu na pala tusubule baku watu. Kali. Hello. Wanji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Unaruka yebusika. Unaruka yebusika. Yes, nisawa kumbu ya mdata wa sikuwa hivato nastali la kita na embi ya sana ante. Atibate nisawa kumbu ndamu. Mwadi batu nga mliba mikwa? Mumutambu. Mkari. Mwadi. Waalaikum salamu wabarakatuh. Haji sejala munda bidawe busika. Kari, tugende sebo? Naam, kisoke tubadde. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Tuatandi seno OHT wa mwete wa mitamaji Madam Fatima. Yagen, tuwaliyo mtu wala kuyakola nga iwa kuona vuna nanseno ruverira. Ekisooka okubona abona ffe kwe twogera kwesi tumanyi nti olwotaba ne sente kwe kubona abona so nga ate obutaba na ibada kwe kubona abona oba tubyawudde n'obanga olina buli kalungi mu duniya muno nga tosobola kusaala oba oli mu kubona abona kati simanyi kubona abona kwategeeza bantu okubona abona okw'eddiini si kwe amagezi gaffe okubanga okukwata ibada za Allah tokubona abona kulirida. Era yategeza kuno sente zimubuze. Bwe twali kubona abona ekikulu ennyo mu byonna kubanga otegera Allah wa byakwagaza byakulalikako n'obikola byakugaana n'obireka. Ebisigadde byagumiikiriza. Okubona abona buba bulwadde nti bulala nnyo aba kusangula ku mazambi. Hadithi weri nga bulwo na hata n'abatusooka babalongofu bwe yalwangawo okulwala nga yeraliikirira. Mazambi getumi. Kwanga bwebolwa lako yalanga kusikendeza ku mazambi. Kati kubweziba sente nga zibuze anye ganti sente kwe kubira ne mirembe. Wali abaziyinanga babona abona. Tobamanyi. Banji. Nga nempya ne nkadde. Nga bazanikana ko. Nenga iba kulira okubona abona. Kati okubona abona kulala. Butamanya Allah. Bamujja ku mmere tanya omunyo byonna babibajjako kukitanda byonna babibajjako ati oye toddanga omulimu kubona nakulirida omuntu asobola okulya buli kimu musala mu maaso oba butto mungi oba sukaali mungi ng'ogambye tuli mu kubona abona kati bali babibuganyi bagambye batya gwe obulya buli kikusala mu maaso eyo obugagga ate nno banaye duniya eno abasibya akasumaali oluggi nga ke kasibawo ng'agenda okwebaka ffe tulooza nti bwe babonaabona saabasibye enjegere nga kuliko ne CCTV kamera n'amagye nga gakuuma golabanga ebalina emirembe ate bali mu kubonaabona kati ebintu bitunulira n'onyenya mutwe kubonaabona kirala naffe tumanyi kirala gwe kimanyi nti omuntu agaza akasumaali oluggi amasasi ne bwe gavuga ekiro yeeyongera kwebika kubanga akimanyi anyanga banze banjagaza ki abalati basiba nawo nayo yataddeko enjegere ne gamala gavuga baala kunzita baleka balumbyense kati okubona abona tulina okusooka okutegeera ekyokubiri bwe bangaala kyageredde kyekyo gumiikiriza
kubanga mulimu obulungi kati eduwe chusa kugera o eduwa nti Allah liya muandika kukwela muavu na jamu saba na susa na mulebeta nyo na mchusiza eduwa chusa kugera kwa Allah neche unisa necho chenjini chiba chilimu biya wandikiwa kubanga chiba chitegeza ntubaya wandika kumisenza rando wavu paka kumyaka ana kati ya tinajasa wako wabili mwe tano na mchusiza na mwavu gaga kati wabugaga wu gendo kuwira mwabata abumanyi na wana sente zenkana wa che chididaka walifachi na chi biyonawa ya biwandika nti alinsa banyo ndi mchusiza okay. Na chochi bachi wandike ila wali wendi mchusiza ajaga gola mpaka kulevo weti kayateba neba muigo muta bali bafunye na sente ila wali mkwa mazasi biyonawa ya biwandika Allah. So sinti haa kakati kakawa wakati akina tambula ati akati habari uisi Allah biyona biyona ya biwani kada minkabili khalqi lkhalqi fil azman mabi ganga tana na kutunda bitonde bidala ni misokate bitake miaka nkumi na nkumi thousands of years nga bidi yao Allah nga tu nti Hamid Musenza alanda alija aliwa ABCD ni misoka bifira wate mubitabo mpapulazi yao timu period ya mumiake jengkumi ebili wali jabano nebano nebano ateka tibaveo watemu jengnanka ni waji yu nebi wandike Allah akabu kakati wetu gende wa kamoga aruham wai aruham wai aruham ada uza salatu tasbihati uza salatu tasabihi sala wili wandike wambitabo ne sinywefu kufa ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munange kinneewunyisa abantu babuuza nnyo eswala eno ninga ate eziriko obwirino munywefu ziyasalanga nazimba ebigere tuziresewo so kusaliyo kuzimba ebigere obusuli ku musaala ngo osaala iye kyali awo tunagikwatako ate tuliko eno etaliko obujulizi bunywefu tuyina nnyingi tozimala nawo zitahajudi, ziwitiri, zilayiri, qiyamu layiri, salatu layiri, izu zaachiri uchoka. Katikina zikablia ni badi, ya zibuha. Niwa huzeno. Hila banji baji wadu hude mungi nyonti wajisari ufuna ufugaga. Ufugaga uchevutu ukola. Kwa mwaka gambo ufugaga. Kwa mwaka duwango sabibi na vyo neja na mtu afalina kasuruka rizika na halala taiba mwa mtu awanika nyo. Nga na mina yeyo ngira. Uli mwiziki. Tala tasasire. Kakati tugenze ku Ayubu ya gamba nti yafuna mauli ya marunji usinga afuna mauli ya marunji ngali muswala agamba alhamdulillah nga agafuna atya concentration ili muswala taina gwena kuuliriza batu gamba bali abatu soka balongofu fe tugenda tuli ku nkola yabwe neze lebanga abirimba yabiranga muswala nga muli awo munyumya nga tawulira munakimu nefe wera musolanga banyumya nomanya alimba noteka teka nebyogendo mwanokula ngomalizi ero lutula salamu oyabadde abalimbo ojo eyi nsonga nze kolo naliwo kati amauli ga nogenda gajja wango li musola munda kale katugamba uli de muntu nga yogera onti abangi patugenda tikundi afunye gundi ne gundi none kino eri ibada jali mu yesola nene kweno yagero kole ntono inajireke esira kya ibada ibada nanyini budde akulembezebwa ku ibada aguddewo obugatali nanyini budde oluberera ibada nga obudde bwa ibada eyo gitukolera muyoka endereezi jatu zireke olaba okusoma Qur'an al-Karim ibada nungi ya bei webatandika okwazi neyimirira kubanga ibada nanyini budde atuuse adhan yimirize okusoma Qur'an oyogera omazinyi byayogera songa mu ibada za sunna ezimu ku ibada ezomutawana eze bei qira'atul qur'an al-karim kusoma bigambo bya Allah tabaarak wa ta'ala ahlul qur'an hum ahlullah wa khassatu abantu basimwa qur'an be bantu ba Allah bali special kubanga babanga ne bigambo bya ehiba bitulira mu bigambo bibati lwaki baba special sala take mwabu ya rabbi niyo ba ibada ibaga nti eyimirire kubanga olwo ibada nanyini budda akoze eki katonza ganti alhamdulillah olw'okufunya mawulire agakusanyusa ngati oli muswala munda oba ya faradhu oba ya sunna nedda
Nedda kubanga ibada joli mu webaya sunna ibaya sunna runa jitandika kaso jitandika bwate chali kaso kubata kibira voti nga tukwatira yo era tuenza gama anti kambuko wa ruku kasa ya sunna ogwo musango mbwibimu kambibuke kasa ya sunna migo ibaya sunna ngo chali bweru kasto yingira nga tusibawo jitereze sife tukutumye ati ni waluwa musuna neno mkuru musujude sembe mtu nata ndiko kusabili unateka muna uruga haa nida iswala tegenda mulu limi lutalilu warabu okay. Kusala tunyezi ya rapi imamu kwenchongeyo ati funga imamu gubado uliriza ngasuma Qur'ani na tuka kwa ayati ngulaba ziku atako inachiwa kadi afraha mantazaka wadhaka razumarabi faswala ngulaba ngulaba angabe na wabikoze usade waddeyo mukuli ya Mungu katino gambira nti alhamdulillah kakati imamu abasimye Qur'an ne kwato mutima kitendo kirungi nofumitiriza ne kwebyo kitendo kirungi obo sababu sabi Allah bikirize so si kuloza nti byakirize kwango so bikula nta bikirize saba Allah bikirize saba Allah abikirize mumutime ila ate toyogera so sinte alhamdulillah nze namazedda kubanga ibyo naye ivuga kuna bikoze okukula abakozi banji niyo kubikiriza okay katabade makka mwaka guno si dunia na dunia ni ezakiriziddwa kati ibada na nyinyi budde chikuru no kubanga ofumitiriza ngo ni musala nga Qur'an esomebwa tekira kufunwa na dilafi bakadugala kitende cho kirinyo kuba magulu meru abarabu warabu abo tobi babirange bwalabu musalatu tarawe habarabu ne bakaba finga tukanula bukanuzi nono nyawe gavanga tulabawo ninga ayo uzuhuriya muri mu bose ugasumye miriro basumye jana basumye fisu kye twanyu kintu ekyo kyakuru kusama ziga musalamu Qur'an batuna bakirina kakati Halima yadagira ku family planning azala bulungi abana be ni basuso bungi tuga magenda maso togeza kuingilia family planning ononya cancer na bizibu birala kasituba ngwa wa family planning yone gutwinzo obusiramu go butereko kuta yasanga ya ina complications okuzala mbera barusa wasiza olusi alwala na gwayo aita ku mugo gwantana nimbu bino byokwetika olubuto nokubona bonana rwe miezi omwenda ikali mu chako karimu empere zitagambika nibino byofurumya ofurumya bugaga bwerere kangwe kifana nyo muntu nga ina abana 13 nga bakuze aina mba hafidhul Qur'an aina mba ba mashaykha bakuze mu hadithi nibuda mbine bye dunia aina mba lawyer aina mba doctor karibu afune eshi chobulade rumutabani wali mu doctor bwafuna abagalo kubye ekibanja kye mushalo aina mutabani we lawyer bwaf kati ugo jogino muyita mu police ayinayo obusibugaga bugaga fitu bagala bubiri busatu konene busirana rumu tukulira namba munni nabi sallallahu alaihi wasallam mu bitendo byatugamba nga tuwasa mulimu okubanja omukyala bwaba azaala nnyo kirungi taza uwajo luwaluda luwaduda fa inni mukathiru bikum al-umam yawm al-qiyama mubyo tunulira ngango wasa okuzala kuchikuru era natuwa nensonga abire ne umme nene ku yawm al-qiyama era abantu akyasinze okwira bagagga mu nsi muno baba n'abana banji kubanga time yetuuka nga batudde butuuzi bati aina bambasada muri muvana we muri ambasada holite muraba mu wadde minister ora dis bo babino bya dunia bo no bo department of holy nayo bo siba bya dini buli department of holy nayo kakati kide ko kiki oyagala kiki kidala wali mukubakuza no bazala waluma era wamenya niye gutika babana okusinga okuyingira family planning abakirizi ba musharia okuyingira family planning bebayine bizibu zibu ngabo abasiza abafuna obuzibwe nyenyonga waliwo bakyala nga bafuna olubuto abira ku muddwaliro ye paka anti abira mulwadde paka emyezi gyonna mwenda gimala kugwayo nali okaddeeka oyo tugandi kale akole ki
akwatemu ni ubanga mufuna lutu nogena nosilao baby noda nosundika nosilao baby jiteka wabana po inshallah inshallah wani wajia kujaba kwe gairiri abaganyo kuzahara akati tugenze kamu kamu ganda ndoza liba didi nyari acharo kamu kamu wana wapuwana naam musulati raad Allah kutukubizi wa kuingo luganda waladhina yasiluna ma amara Allahu bihi ayyusala wayakhshawna rabbahum wayakhafuna su alhisab yu ayajadate geza anabo abayunga Allah yatulagiru kuyunga luganda kati suhabi danga ni mkadu wa finisanyu kabijinga wa vyogedi kati ulufa nyuwa luo kufaa tukole duwa bandange aduau ibada okusaba kuna kuna kuba kusinza Allah ate buli kigambo ibada wekijja atuyigiriza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga as-sala ibada ani ajituyigiriza mbaka sallallahu alaihi wasallam kubanga Allah yade tanduli nti musali aha mbaka natema atandika wano kino wano kiri kumavivi kino kusujudu kino kakati nedwa bweri ya ino tuyigiriza sallallahu alaihi wasallam ekitali byata tuyigiriza teba ibada wokola bibyo Ateo buzivu kwe kubiri mbika mudini. Walu statement na fulumia kulumu ni hiditele buzivu. Ni wanyombe sanyo nesi cha kujifulumia. Idemu. Gwado chumanyi nito mtu agenzo kulaba mpira guaseno. Mpira. Yansi ni wanti yu wajikuba nyobu likanaku. Ainzo kubwa likaleka kusingo gina mudua. Ndeoza nange naku gira. Kubanga anti kumanyiru wachi unabachi manyi tino biendi kusibia dini nzi ni mubi ange katuli wafunilo uzivu kukuruza nita liku dini ngate ibada zona zituigiriza ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam singa tukua tinga kala ini yako nti ibada zeno zitukula zituigiriza wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawa kagambu kakuru kubanga dua ibada then kati hagei nti sinawe njaba kunganya okuyungo Luganda nzika ngende nga sigenze kubyadduwa bagende okwingo Luganda bina kutula obo nabam ko kwingo Luganda kutaga sente no budde no gende ewono no gende ewoli no gende ewono no gende ewoli niye agira kutula butuza aba basanga bakunganya liba toyunze kende banonye kasinga bakunganya kusamira ngoja kanaye kanzije nenga niye yako ku kubayunga kubarabira ka obonna ezimu ku safari ezilimu empereza zita emani safari sharia zite kulimitekena imam lwaki tutandikidda kubanga njagala mnyono kubuza mwaka buzo katugende ku mulango gwa bakadde katono nyonyonyo temuva utukomawo ajitevi ebibili ni wafu umutu natuka ungatasura kuteo na kubamu vile nani katu chuyenzo chitwe lingua bulikana kukumali mweze sato choke chokushuti ngila wa mpili Tubakulisiza nyo mbulango wabakade wafe mwe vale kubanga tukambulia wamu bagezi mbate kawa no TV yiko mfira ni hudu ya tukaze uwe tumulavule yata deo TV yiko mfira kumbo mwami nusua mfira asura atude hudu tukaze uwe chano yata deo ya mfira HKMH takati imam tukumbia kuchigambo wa
wali yeri wogambi denti kalika anku teko nyo ila kwa yonge la kubanga ila nange kanyiga okugenda kulaba asero wonga majikuba chikisinga kugena mafuhumu mkala fakano kikati okutegera ekitali kyekyo kyoita mafuhumu mukhalafa nga bagala kutegeeza bitera n'otegeera mu bifu era ekyo kireeta obulabe obutagambika kireeta obulabe bw'amaanyi nnyo kiriko saidi ne saidi gwoba oba oludda olulwo nalo lusobola okubeera ku mbeera siganye ati bagee ffe tuli bannabbi yani aganye tusina okubanga ebibuuzo ebitaano byozzeemu ebina bifu kati tuli ba ambiya alayhi msalam naye ye Sufyan al-Thawri yatugamba nti ash-shaytan yunga ash-shaytan ayagala nnyo omuntu akola ebintu ebizule mu ddiini anti ayo teyitakola tauba laba ali ku bituufu n'okusinga akola amazambi gennyini kubanga ono akola amazambi yamanya bino byendiko si bya ddiini ndi mu byange ndi mu buze bwange ebintanga Sufyan al-Thawri yali musajja mu Iraq bali babiri Sufyan ibn Uyayna ne Sufyan al-Thawri batabe naye ekigambo ekyo kinene omuzuuzi mu ddiini emwagala nnyo ate atiri kwenenya byaliko bituufu yamanya nti nkola kituufu ate nga si kituufu kati oli yamanyi bino byendiko si ddiini kyetugezaako kutegeeza yaba akimanyi ndi mu byange birala kati badde twogera wano ano ku mwana ono kamu Uganda nti ogenda muzimu ku safari ezirimu empeera ye safari egenda okutawanya ogenda okugata oluganda erimu empeera ezitagambika nonga nti ngenda kaseese sisira wange gye yafumbirwa kange ne mukyalireko erimu empeera ezitagambika eyo gyolaba so si kamulindi wetunakunga neri atonda wenje omulabirako awo ndabe n'owegindi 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 kwata obusente bwaffe obw'ekinaku gula kagati kaffe ne kasukaali kiriimu kwata takisi ngenze bwera sisita wange yafumbirwa eyo ajja kuwulira essanyu era ojja kuba oyunze n'ebiro bimusinkana eri antonde nabyo oba oyunze naye essanyu si lye liri basi mu safaali eyo omubaka naye bwe yagambira nti n'edduwa gyennyini gy'osabira mu safaali eyo teyina jjigi bwe yali ayogera edduwa z'abantu basatu teziyina jjigi era zanukula dduwa ulmusafiri okusaba kw'omuntu ali mu safaali nga safaali ya halal kubanga waliwo safaali za haramu nga baseegwa bakaba bagenda kukolerako obuseegu gindi bagenda kunywera mwenge gindi safaali ya halal kati ng'eyogenda okulambula okuyunga oluganda n'obuka bulubirizi oba osanga takisi bano bayimiridde babalwisiza ebyo bikuleetera okuba nti edduwa zo zanukulwa namusafaali endala esafaali y'okunonya riziki naye nnungi nnyo erimu empeera alima ansa yakunu minkum maruda wa akharuna yadribuna fi lardi yabtaguna min fadlillah allah yakimanya mujja kuba mumu abalwadde n'aballa yadribuna fi lardi yani yusafiruna fi lardi batambula amasafaali okunonya riziki esafaali eyo nayo yajogerako erimu empeera abaana bafuneka fiizi ninga